Mugamba demo signing a
akuwamulimu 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 yowateka application bakubira simu bagamenti jango sayininge jango sayininge gena maso mulagwe gena maso mulenzi gwe mugambe kabaka wabakabaka gogwe nesiga nze sinayo bwesige bulala asono mukowola mugambe katonda wange kwegayiride mugambe mukama kwegayiride jango nsomose mukama jango nsomose katonda wange nsomose mukama waliwo byendaba ebyekise mu byange mukama neyeviirayo mukama nsomose katonda wange nsomose amabanja nsomose mukama akazigo mukama akazigo akafuka akazigo akazigo akafunda mukama kansomose mukama tato nzimbire mukama nzijye mu kazigo mugambe akujye mu kazigo mugambe akujye mu kazigo mugambe mukama nzijya mu kazigo mukama mugambe nzijya mu kazigo nzijya mu kwewola mugambe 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 akujya mu kwewola akujya mu kwewola akujya mu kwewola akujya mu kwewola asasura amabanja mugambe mukama chusa umusayi gwange chusa umusayi gwange tata chusa umusayi gwange sebo chusa umusayi gwange mukama mugambe mukama abana bange mukama abana bange sebo abana bange mukama tata abana bange muri nyari ya Yesu mukowole ku lw'abaana bo mukowole ku lw'ezzadde lyo mugambe mukama ezzadde lyange sebo wagamba yagamba na mukama yasuubiza n'agamba tezzadde lyamwe liriba ly'amaanyi mu nsi mugambe mukama ezzadde lyange mukama eryayingirira omwenge eryayingirira obutamivu eryayingirira amalogo mugambe mukama ezzadde lyange eryayingirira ekigulupu litaase mukama taase ezzadde lyange sikuulya bw'omugamba genda amaaso n'omugamba mugambe mukama emirimu gyange mukawoole mugambe mukama emirimu gyange tata wange emirimu tata wange emirimu gyesiba mukama tata wange laba sinfuna promotion laba eterikisera increment mwaka ku mwaka nze siina kyenfuna mukawoole mugambe mugambe eribye mukawoole mukabirire olw'emirimu gyo mukowole mukabirire olw'emirimu mukowole mukabirire olw'emirimu mugambe tata wange yegwasasula amabanja wasasula ebbanja lya namwandu mu Second Kings esula ya kuna nosasula ebbanja eryo ebbanja lyali eddene naye ate nga Yesu era naye yasasula yasasula mutango ngenda maaso mugambe mugambe mukama mukowole mukabirire mukabirire emirimu gyo emirimu gyo emirimu gyo emirimu lw'olusuku emirimu gyo lw'olusuku yagamba nawanga omukisa ngenda kuwa omukisa yagamba munasimbanga ensuku era ne muziryamu emirimu lw'olusuku mugambe mukama olusuku lwange edduuka lyange saluuni yange boda boda yange mugambe mukama emirimu gyange mugambe ofiisi yange mukama leka birabe omukisa mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu mugambe tata wano wenkola tata wange wano wenkola mukama mugambe mukama obusuubuzi bwange bwonna akatale kange mukama tata omulengo omudaala gwange nguteekemu omukisa genda maaso n'omugamba mugamba ateeka omukisa ateeka omukisa ateeka omukisa mu saluuniyo ateeka omukisa mu saluuniyo ateeka omukisa mu boda boda ku boda boda yo olaba omukisa ateeka omukisa mu takisi yo olaba omukisa ateeka omukisa mikono gyo naawe olaba omukisa akugulirewo enzigi akutemere kuba atali kuwo akusanyuse akusasulire amabanja akuzimbire amayumba akuzimbire za apartments nga ng'opangisizza ng'opangisizza nnyo katonda naawe akuviireyo nawe ofuke landlord genda maaso n'omugamba ugambe mukama nga mpangisizza nnyo nange nviirayo tata nange nviirayo sebo nange nfuke landlord sikulaba mulenzi gwe sikulaba mukazi gwe sikulaba musajja gwe genda maaso n'omugamba mugambe mukama mugambe mukama mugambe katonda waffe awulira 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 katonda waffe awulira yesu waffe awulira yesu waffe awulira yesu waffe ky'omugambe akiwulira mugambe tata mugambe sebo nkoye okusuubula ebintu nebidiba nkoye okusuubula ebintu nebidiba nkoye okudibya nkoye okudibya mugambe mukama nkoye okudibya mugambe mukama nkoye termination letter buli kaseera nebangoba nebangoba ku mulimu nga siina kyekoze mugambe mukama bino biwaningileta mbiko
kusasula nebakulyaza amanya nebakulyaza amanya era nosigala ngo otudde nebakulyaza amanya era nosigala ngo otudde nebakulyaza amanya era nosirika busirisi kowola katonda mukowole sikulira sikulira mukowole genda maso na mukowola ngambe ai Yesu wange muonya wange mutasa wange nsumulula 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 nsomosa mugamba akusomose mugamba akusomose mugamba akusomose akusomose mugamba akuvireyo mugamba asasule bandi asasule school fees mugamba akuonye endwadde ebirwadde abijewo ebirwadde abijewo ajewo bisco cells abitemeteme mulinnya lya Yesu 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 amina amen amen amina mukama mulungi kale kankusabose mbere tugabane ekigambo tugenda kudda mukusaba mukama akumpere omukisa webale kujja mwiki eyokusomoka tugenda kusomoka mu linnya lya Yesu naye okusomoka sebe tebamalaga somoka omulaba agamba tolina gyolaga olaba abaana ba Isirayiri Katonda yali abateekerateekera ensi ekulukuta amatano mubisi gw'enjuki nga yagiteekateeka nga n'ekkubo yaliteekamu lwakuba bo baali tebaliraba naye nga yali manyi nti weeriri yali yaplaninga dati abaana bange bebali babava mu buddu bagenda kuyita wano kyogamba tewaliweyo makuba malala ge baali basobola okuyitamu nga siga nnyanja naye Katonda yali yateekateeka nga yagala kulaga mukono gwe ne bagamba Falawo nti tute tugende tuweereze Katonda waffe Falawo n'agamba temwina gye mulaga teri okusomoka si kwangu omulaba agamba tolina gy'olaga oba ng'asomoka kapito omutandika oba kabizinesi wakatandika era ng'ekulaakulana bweti omwana n'alwala gamba tolina gy'olaga era ng'ekulaakulana gwe kenyini n'olwala era ng'ekulaakulana ne bagamba maama mukyala ali bubi nnyo ate n'oddayo neeza kapito n'ozitoolako kusomoka si kwangu si kwangu naye kwangu nnyo eri mukama kwangu nnyo eri Katonda waffe kusomoka si kwangu mu buntu mu mubiri ngaffe tetusobola kwerwanirira tetusobola kwesomosa naye eri Katonda byonna bisoboka eri Katonda byonna biyinzika eri mukama byonna bisoboka ebyawandiikibwa kikino ekyamateeka essula ya mwenda okuva ku lunyiri olw'omu okuva ku lunyiri olusooka paka ku lwokuna egamba bweti nti wulira gwe Isirayiri ogenda okusomoka Yoludaani leero okuyingira okulya amawanga agakusinga obunene n'amaanyi amawanga amanene ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu abantu abanene abawanvu abaana banaki b'omanyi era bwe wawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana banaki kale manya leero nga mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukulembera ng'omuliro Katonda yasooka okusomoka y'ensonga lwaki nkugamba tosobola kwesomosa tetusobola kwesomosa muwala gw'olwanye mulenzi gw'olwanye naye gwe nga ku gwe tosobola naye Katonda bw'akulembera n'asomoka walinnya ekigere w'okiteeka walinnya ekigere w'okiteeka waayo ky'omuliro w'okiteeka ekigere kankubulira ogenda kusomoka muwala gwe mukyala gwe mukazi gwe mulenzi gwe ogenda kusomoka
agenda kusomoka naye tosobola kusomoka ng'otudde. Omusajja n'ava eri najja nga agamba nti ava kutwala application ye. Yagamba yabadde tayina transport, yavudde oba nansala oba yavudde sayi ng'atambula n'agireeta mu tawuni n'ekigere nga yenna akafufu kamukubye. Nagamba ava kutwalayo application yange. Nagamba naye kati ngambi bamaze ogitwala kanzije era munsabire kubanga ndaba waliwo ekingoberera ekintawaanya. Nagamba oyina obudde nkugulire, ne mugamba nsoke tutuule twogere. N'atandika nagamba nkugulire nali nkola ng'era nnyamba famire yange, maama mu kyalo nga muyamba mulabirira, ne famire yange nnyina abaana n'omukyala, ne baganda bange nga mbalabirira ne bangoba ku mulimu. Maama bwe bangoba ku mulimu n'ategeeza maama nti sikyalina mulimu. Maama agamba nnimba saagala mulabirira, kati olaba olutalo we luva. Agamba nnimba saagala mulabirira, kyokka n'omukyala ddala ddala amulaba ewaka nga ddala mbutuufu takola era naye yatabuka agamba tayagala mulabirira. N'abaana nabo bamutunuulidde, baganda be nabo bamutunuulidde. Kati muganda we omu omulenzi yakola senior 6 n'akola bulungi nnyo n'agenda ku gavumenti, gavumenti wali e Makerere University, n'akola bulungi nnyo n'agenda ku gavumenti ne bamuwa hostel w'okusula, ne baba nga bamuwayo apki kubanga aba students ba gavumenti bawa apki. Yasomayo semester emu n'okugwako teyakugwako. Ezo zennyini sente ze yatandikisa omwenge n'atandika enjaga essomero n'ebibuuzo n'atabikola, yadduka dda yunivasite takyaliyo. Bwasa nga waasula kati bamutebereza ewaabwe saidi y'ennondoza oba saidi mpizi z'empigi oba naye katutebereza bagamba bawulira buwulizi nti ali Bushenyi gy'abeera gy'azungira. Omwana first class ali azunga buzunzi. Ekyoyo kyava mu famire kigamba temusomoka, kigamba teri kusomoka. Nono omusajja wattu naye astragolinga, maama mulwadde alina omulabirira, taata waabwe yafa, baganda ba kugamba ng'embeera nzibu. Bamutunuulira bagamba yali yalundalunda oko obusolo bwe obubuzi. Kati muganda we yabagera oyo yayayuka, we yabagera nga tebaliwo n'aleeta emmotoka n'abutikka. Baneiba baamulaba nga abutisse ne bagamba nedda, newakubadde yayonooneka naye ate oyo wa famire tayinza kubba, songa azibbye ezandibadde kubanga yagambye yali yalundamu wali yalundalundawo ebisolo bye ng'amanyi sukulu fiizi mwe zinaava ezinaawerera bubebibwe kaakati nazo. Okitegeera kati okusomoka si kwangu. Bwe tugamba okusomoka si kwangu, awatali Katonda sewa okusomoka tekusoboka. Naye Katonda Bayibuli egambye nti Katonda waffe ye Katonda atukulembera ng'omuliro ogwokya. Ye Katonda tatukulembeza, tamala gatukulembeza, wabula atukulembeza n'omuliro ogwokya. Nayokyayokya ebiremesa okusomoka, nayokyayokya ebikwata. Katonda yokka y'abisobola. Bw'otunuulira embeera efaanagana bw'etyo, abeera Katonda, yasobola okusomosa, abeera Katonda. Kubanga bw'otunuulira embeera efaanagana bw'etyo, oyo omwana ne bw'obanga olina sente zifaanana zitya, dwaliro ki gy'oyinza omutwala, bampiso ki gye bayinza omukuba okuggyako Yesu, okuggyako empiso ya Katonda. Kati bwe tubanga tusaba togayaliranga mu kusaba. N'abanene abanene be weegomba nabo bayina ebibatawanya, era teweegombanga. Bw'obanga oli
ngoli mulamu ngoli angonywa ngokiriza katonda munda mugwe webazenga katonda olwalero yinzo kubanga oli bwocho enchanga gwa bujulizi gwa bujulizi kubanga nkubuli ndoyo lakuwa ne family yawe struggling ni yacho waliwo family zita struggling nengo mwana yagana okusoma yalema ngesente kati kwenzo okubwa oddagala school fees n'ogamba nange era omunaku ng'alabye ng'okaaba naye waliyo abalina nga baagala okusoma ate baagala ngesente weziri buli kimu ekiri naye nga teri tebaagala nga tebaagala kati okusomoka si muzannyo okusomoka si muzannyo Katonda yali abuulira abaana ba Isirayiri nti mugenda kusomoka naye sama okusomoka waliwo ata agaana n'agamba nze sinja kusiina gye ndaga yeetunuulira n'agamba kakati labayo nnonzi laba jenva laba kasiisira mwe nnakulira laba abazadde bange ani alimpa kapito nooza n'ogamba naye omukazi ono kati laba bino byaŋŋamba mbu njagenda e China nsuubule ani alimpa kapito Katonda waffe gwe twasenga munene asinga kapito amaanyi Katonda asinga kapito amaanyi Katonda akugamba nti ogenda kusomoka oyingire mu bibuga ebikusinga obunene obwo obubuga obwe wamwe bwakuliramu si bwagamba kubanga obote wabukuliramu obumanyi naye ebikusinga obunene ekibuga kyatuukamu n'ogamba maama nti kati natuukayo ntya nga Katonda akutuusizaayo ebibuga ebikusinga obunene abantu abasinga ab'amaanyi be wawulirako be babuuza nti ani ani asobola abantu abo emirimu egy'amaanyi ofiisi ez'amaanyi abantu ze babuuza nti ani asobola okuyingirayo Katonda asobola okukusomosa n'oyingirayo asobola okukusomosa n'oyingirayo ate n'akunywerezaayo ate n'akuwerayo omukisa kubanga kakubulire mu nsi muno sitaani naye yeekalakaasa sitaani yeekalakaasa ofiisi z'olabanga ennene ez'amaanyi nga mulimu abantu abayigirize abatendeke se bwe bagenda mu masabo gamba ne batuula wansi olaba ab'ebitiibwa abo babeera n'entebe n'ewaka babeera n'entebe zaabwe ne bagamba nti eno entebe ya muzeeyi entebe ya muzeeyi tebagituulamu ne ofiisi ya muzeeyi tebagituulamu n'okugiyimiriramu entebe ogiyimirirako ogiriraana otandika otya naye ssebo atomerewa embeera omusamize n'agamba jjamu engato n'azigyamu n'amugamba tuulawo ku kakeeka akavundu n'amutuuza ku kakeeka akavundu byonna era byebyo ng'akaliba kalimu n'enkukunyi kalimu n'ebiku ate tewenyeenya ekikune bwe kikuluma osigala nga bw'oli bwe wenyeenya nga jjajja akukuba jjajja yafa kwegamba n'osomerwa omuntu asomye bakulimbalimba batyo okutuusaawo waliwo omusamizi gwempulira mu kibuga yeeranga naye kyasinga okunneewuunyisa ne mmanya nti abasamize bayaayi sitaani muyaaye era lekerawo okukankana nga bagamaze tojja kutunda nga nange ntunda mugambe ngenda kutunda nnyo nanti sitaani okumanya muyaaye omusamizi oyo agamba yeeranga mukazi yeeranga nnyo naye agamba abanyi bwagamba mbu ye anyweza obufumbo mbu agaba emikisa gy'essente yekyokusa mbu agala ogw'oluzaalo naye takwata mizimu takwata misambu talabatu mufere azanyira abantu ku bwongo kubanga amanyi nti abakazi banoonya oluzaalo akimanyi nti abasajja n'abakazi bagala omukisa ekyokusatu ki
akimanyi nti amaka gakyankalana kati yakwata abantu obwongo bwabwe n'abukwata bwatyo n'agamba nze ndi specialist mu ebyo naye nga ate kati ate baba oluzungu abakwata atya nange simanyi kubanga era osanga nga n'abatamanyi lulimi lwe bagendayo kale twekwate Yesu yasobola byonna Katonda waffe agenda tusomosa fenna twetaaga okusomoka ate nga asobola waliwo ebibuzo byobadde oyina nga ne bano bwe baali babiina nti ani nagama olwokusatu nti kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukulembera ng'omuliro ogwokya yali bazikiriza era alibamega mu maaso go bw'otyo bw'oligobamu bw'olibagobamu n'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba toyogeranga mu mutima gwo Mukama Katonda wo gw'alimala okubasindika mu maaso go ng'ogamba nti olw'obutuukirivu bwange Mukama kyavudde anyingiza okulya ensi eno kubanga olw'obubi bw'amawanga Mukama kyava agagoba mu maaso go olw'obubi bw'amawanga ago Mukama kyava agagoba mu maaso go olw'obulogo bw'omukazi oyo Mukama kyava agenda okumugoba mu ofiisi eyo giyingire togenda kufumbirwa kubanga olina akalina kanene nnyo togenda kuwasa kubanga oli mugagga nnyo mulenzi gwe nedda si bwe kiri bwe kityo naye olw'okuyimusa erinnya lya Katonda olw'embaga ewamwe ezitakolebwanga Katonda agenda kuwa omwami ofumbirwe Katonda agenda kuwa omukyalo owasa Katonda agenda kulaga ekitiibwa kye ku mbaga yo embaga nyingi nnyo ze tuwulira nga balina ssente nga balina ssente naye ng'embaga yagaana nyingi nnyo era nga yafa oba nga yasigala nga baswadde naye nga te ssente weeziri naye gwe osobola okuba ng'olina ssente ntonotono Katonda n'akukolera embaga ye Katonda n'azivungisaamu n'aziwanyisaamu n'azitayimuzingamu n'okola ekintu ekiweesa Katonda ekitiibwa mwana wa Katonda njagala oddemu amaanyi njagala ogume omwoyo saagala gavumenti buli kaseera nkubuulira ebigambo anti bituzzaamu amaanyi anti bituzzaamu kale kabikuzeemu amaanyi osobola okubeera n'amaanyi agakutuusa mu bujulizi bwo kabikuzima Bible egamba bulungi nti Yesu bwe yali aweddemu amaanyi ng'ali ku lugendo olw'okutufiirira Bible egamba n'akoola Katonda n'agamba Katonda wange kitange ondese lwaki ondeka Bible egamba nti Katonda n'asindika malayika we n'amuzzaamu amaanyi Katonda n'asindika malayika we n'amuzzaamu amaanyi oyinza okuba muwala gwe wagwamu amaanyi bakudeetinga ne bakuyiwa ne bamenya omutima gwo mulenzi gwe bayinza okuba bakuyiwa omuwala yakulyamu olukwe n'akuyiwa naye Katonda omulamu alina kyakutegekedde njagaloddemu amaanyi okuma omwoyo lekeraawo okusumagira mu saaviisi wakati ddamu amaanyi okuma omwoyo ogenda kusomoka kankubuli embeera esobola okukwata n'otandika n'okusumagira mu saaviisi wakati ekukwata n'otandika okwebuuza ebibuuzo kakati nno kasitani kabuuza ebibuuzo kagamba kakati gwe gundi gwe n'akagundi gwe nga bw'ofaanana sooka otunuulire bassenga abo bawalulanga bawalule ne batwala
ngaba walola kukutu ne basika ne batwala abawala abalungi abakyala abalungi kati bagamba kati gwe weyita kiggwe sooka otunuulire obwana obuli kukulujja otandika okwebuuza gwe weyita sitaani akuba obwama akuba asobola kukuba akaama nakugamba kati gwe ng'owona omuzigo gwomanyi seminti webamutunda seminti nga tonaba kumwogerako gwomanyi gwegwegwe osobola okuyimirira gye batunda landi gwe ate nno nga kyakugamba sitaani akaama kakkuba ng'akugamba akulemesa ataano ku kikumi jasiti ataano ku kikumi ng'ate katonda agaba bibanja nga katonda agaba bibanja ogenda kusomoka omuzigo ogenda gusomoka ogenda gusomoka omuzigo sitaani mwe yakwezingiriza osobola kusoba bwofunayo akasente ak'omuzigo ak'okusasula renti kwolwo tolya nanva mulya maluma kubanga ofunyeyo akokusasula renti kati kwolwo ogendayo gokumakuma obwana abuga munange nno anti munange twabadde tusasula renti n'obwana nabwo bumanyi nga 15 bazadde baffe basasula renti era kwolwo tetulya yadde nva ne kasukaali tekanywe naye sitaani tulina ogoba sitaani alekerawo tutambuliza ku pulogulaamu zize goba omulabe sitaani mu bulamu bwaffe alekerawo tutambuliza ku pulogulaamu zize sani nakyaku ayagala kutambuza nga ye bw'ayagala teri kusomoka teri kuzimba kayumba ku kibuga Kampala ye ŋŋamba otya kayumba olowooza bazimba agazimba aganene bazaalibwa nabyo lwaki nzimba akayumba era bwobanga ozimba teweezimbisa zimbisanga kambone omuzigo kambuke nanti mbuke nzimbe rumu bbiri simanye ekisenge neddiino nedda lwaki wetunuuliza lwaki okkiriza katonda gwotakkiriza kankubuuza muwala gwe lwaki okkiriza katonda gwotakkiriza omukkiriza nti alokola awonya omusumba bwakugamba nti agenda kusomusa n'ozinga emikono okkiriza nti alokola awonya bwekugamba nti agenda kusomosa amabanja notandika okweku wabula ono ye amanyi ze bamanja nono gwomanyi emyezi gye bakamanjiza ensi n'okujula kwayo byonna bya mukama byonna bya taata waffe yetugamba munaawalanga amawanga so temwewolenga bwona osomoka nova mukwewola ogenda kuwola amawanga wamama okitegere bwona osomoka nova mukwewola katonda n'akukwata n'akuliisa ebibuga ebinene katonda ayina omulimu gwagenda tagenda kusomosa musomosa akuleka bannange mbagambe ki tagenda kusomosa busomosa akulekaawo katonda tagenda kujja bujja muzigo akulekaawo katonda agenda kujja muzigo ng'akuzimbidde amala kuzimbira akuzimbira neza apartments ofuuke landlord oba ekyo kyonoowulira kati ŋŋambira neiba nti katonda tagenda kusomosa busomosa butakola naye genda gala emirimu katonda tagenda kusomosa busomosa buulu naye genda kuzaala abaana abawuwala n'abobulenzi katonda tagenda kusomosa busomosa mbuzaala abaana ab'okusekererwa bagenda kusoma ate batikirwe ate bafumbirwe bawase bannange era bikaleera enjala ebaluma nnyo bweba tekuluma kubira yesu engalo eza waggulu mugambe neiba nti ndi muwanguzi n'okukirawo katonda agamba mugenda kusumuka
Muriye bibuga waliwo bye tugenda okulya. Waliwo bye tugenda okulya basawo ne banyabo. Ebibuga bye tugenda okulya temulowooza nti muli mu bantu. Waliwo oyekuba owagana kati nze labayo ekibuga ng'ekyo Kampala nkirya ntya. Otandise okwekwa ne bano Abayisirayiri gye baali bagenda mwalimu ebyana byanaki mwalimu ebibuga byali byazimbibwa dda. Bayikukisome egamba nti ebibuga ebiriko ebigo ebikoma mu ggulu Yeriko. Bayibu egamba ekyo nti Yeriko yali yazimbibwa kyali kyazimbibwa nga kyaggalibwa teryayingira teryafuluma ku lw'abaana ba Isirayiri. Naye Katonda n'agamba ekyo kyennyini kye ŋŋenda kuwa abaana bange. Amina. Ekyo kyennyini kye ŋŋenda kuwa baŋŋenda kibawa. N'agamba Joshua nti nkikuwadde mu mukono gwo. Nkikuwadde mu mukono gwo. Bw'oba ng'osaba Katonda musabe ebintu ebinene. Katonda yaddira ekibuga kyonna ekya Yeriko. N'agamba Joshua nti nkikuwadde. Kikyo. Nkikuwadde mu mukono gwo. Katonda tagaba bugabi rendi. Naye azimba amayumba. Katonda tagaba bugabi. Nga teguyina buyinike. Nkugambye nti ebibuga ebinene biwawulirako ebintu ebinene ebitabeeranga wammwe abaana bo bagenda bikola ogenda bikola abaana bo gyotasuubiranga nti abaana nti bali mulisomerayo gyowulirayo obuwulizi abaana bo n'abazzukulu bo bagenda kusomerayo. Gyotosuubira nti oligendayo. Nti oligendayo. Katonda gyagenda okukwata akusomose. Akukulembere ng'omuliro ogwokya. Aleete kapito otandike okusuubula. Akukulembere ng'oli muliro ogwokya. Ozimbe za kedi. Banange leero bembuulira enjiri simanyi. Oba otulo tubaluma? Naye nga Katonda asobola. Olunaku lumu agenda kuyimirira obujulizi bwe tuliba nga tukyaliwo nga ne tugenze waffe. Kubanga nange nzijikiriza nti ebibuga ebinene byagenda okuwa Word of Salvation mu linnya lya Yesu. Naye ogenda kuyimirira tosobola kubanga oyamba omulimu gwa Kristo okukula bwe n'osigala ng'odda mu mabega. Tosobola kubanga ozimba bwa kabaka bwa Katonda ate gwe nodda emabega. Tekisoboka. Katonda akwagala. Katonda atwagala. Kale kansome zino ennyiriri malirize tuyingire mu kusala. Obudde buddose. Obudde wangeena zitandikira wa mu kyamateeka ekyo kyennyini essuula ya kumeka giteebe. Sura ya musanvu. Ekyamateeka esura ya musanvu egamba bweti nti Mukama Katonda wo bwali kuyingiza mu nsi gy'ogenda okulya. Shuwadiro ogenda kugirya. Naye agambye bwali kuyingiza mu nsi gy'ogenda okulya. Nasimbulwa maaso go amawanga mangi. Owulira nkugambye ebibuga bye weetaaga tolowooza nti biri awo domanti tebyazimbibwa. Byazimbibwa. Naye Katonda agamba nti bwali kuyingiza si kwogenda okweyingizaayo. Katonda yagenda okuyingizaayo. Katonda bw'agamba nti ye ani agamba nti nedde? Tewali. Agamba nti nasimbula amawanga mangi Omukiti, Omugirugasi, Omwamuli, Omukanani, Omuperizi, Omukivi, n'Omuyebusi. Amawanga musanvu agakusinga obukulu n'amaanyi. Era Mukama Katonda bwali gagabula mu maaso go naawe n'obatta
n'olyoka obazikiririza ddala tolagananga endagaano nabo yonna so tobalaganga kisa kati omulogo otegedde akuloga lwaki tosaba katonda omulogo tebamulaga kisa sitaani tebamulaga kisa ate ne kino nyagala kitegere ekyomulogo si amini sitaani oba omulabewo si ye muntu munnaina omubiri n'omusaayi omulogo era omulabe waffe ye sitaani bakugamba situka okuba omulabe situka okuba omulabe wagamba ate kati nze omulabe namukuba nti akabazi akabazi tebakamukuba sitaani tebakamukuba sitaani wokya wokya muliro kyobanga katonda affe bayibe egamba kyagenda tukulemberanga omuliro ogwokya sitaani bwokye mwokye kati situka tumwokye situka tumwokye ayo kiyo kyekikugaana ekikulemesa okusomoka oyo kyeyo kyekikule ekikwata emikono gyo yagamba naawanga omukisa emirimu gy'emikono gyo naye kati olaba bisiraani byereere olaba mabanja meereere olaba nnaku njereere era noddawo n'otuula n'obugumya akatebe kale situka ku bigere byo gamba ayi yesu wange taata wange omulungi nkomyewo nate taata nkusaba onyamba z'amaanyi nyamba z'obuyinza okulwanagana n'omulogo okulwanagana n'obusamize okulwanagana n'ekinemesa okulaakulana okulwanagana n'ekinemesa opromotion era nkikumako omuliro nkowoola omuliro tandika okowoola omuliro kowoola omuliro kyokye kowoola omuliro kyokye ekikulemesa okuzimba ekikulemesa okugenda maaso ekikulemesa okulaba omukisa ekyayingira mu musaayi gwo ekyatta obufumbo bwo ekyatta relationship kyokye omuliro kyokye omuliro mubala gwe kyokye mulenzi gwe kyokye kirumbagana kikube kirumbagana kikube ekirumbagana kikube fayina tulwanagana na mbiri na musaayi naye atulwanagana yetulwanagana nabyo yemyoyo emibi egifugire mu bbanga egiremesa promotion egiremesa salary increment kyokye omuliro kyokye omuliro kyokye omuliro kyokye omuliro gikube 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 gigira mu birooto egigira mu birooto egigira mu birooto noolota bubi noolota bubi obudde ogenda okukya nga bakugoba ku mulimu ebyo birumbagana birumbagana obyokye byokye omuliro byokye sikuulira byokye sikuulira yokye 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 kyebakuwangamu kyebakutuuzaamu kyebakufumbiza kyokye omuliro kyokye omuliro kyebakufumbiza ekikwerekako ekikutulugunya ekikukozesa ekiro kyokye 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 yokye omuliro kyokye omuliro kyokye muwala gwe kyokye mulenzi gwe kigaane mu linnya lya yesu ekyakusiba ekyakusiba ekyakulemesa okusonyiwa ekyakulemesa okusonyiwa ekyayingira mu bulamu bwo ekyayingira mu mutima gwo ekyayingira mu meemeeyo ekyo kyokebwe ekyo kyokebwe ekyokunywa ekyokutamiira ekirwadde kisiko saazi ebyo byokye byokye omuliro biania biasima byokye omuliro mu linnya lya yesu bikutulekutule bikutulekutule bikutule mu linnya lya yesu kyokye ekizimu ekyo kyokye ekyoli ekyo ekyoli ekyo ekyakuzimbako ekigo ekyakuzimbako ekiwo ekyakuzimbako ekigo ekyakizimba ekigo ewamwe ekyakizimba ekigo ewamwe nti abawala bewamwe tebafumbirwa mbobalazi bewamwe mbutebawasa mbutebakola mbutebawangaala mbubalwalalwala mbubadda amabega mbutebazimba ekintu ekyo ekyabazimbako ekigo ekyabazimbako ekigo oba byoyo ebyoyo ebyo ebyagira mu mindi ebyoyo ebyo byebakutega byebakuliisa byebakunywesa bikutule byokyomuliro bikutule byokyomuliro mu linnya lya yesu byokyomuliro bigaane bigaane byeyambule kyebakwambaza kyebakwambaza ne bakusiraanya kyebakwambaza ne bakusiraanya kyebakwambaza ne bakusiraanya kyebafuyira mu mindi kyebafuyira mu mindi byebakuliisa
ekikulemesa okutambula ekyakwata ebigere byo ekiremesa okutambula ekikulemesa okutambula ekyakulemesa ku bigere ekyakulemesa okutambula ekyo ekya rejection genda maaso nekyokya genda maaso nekyokya kikubekube kitemeteme kikutule kutule tematema tematema ekyo yekyo ekigaane ekyo yekyo kigaane ekiremesa okusoma ekiremesa abawala bewamu okusoma ekiremesa abalenzi bewamu okusoma ekyo kyokye kyokye omuliro kigaane muwala gwe kigaane mulenzi gwe kigaane mukyala gwe kigaane mwami gwe kigaane mu linnya lya yesu ekimekesa abaana amannyo kigaane mu linnya lya yesu ekirwazarwaza ekyo ekya loosi ekyo ekya sickness ekyo genda maaso ekirwadde ekirwadde obwavu obugumba byonna byokye byokye mu linnya lya yesu gyebateeka omwoyo gwo gyebateeka omukisa gwo gyebateeka gyebakuteeka gyebakuwonga gyebakuziika gyebakuziika osula oyote n'abafu osula olya n'abafu ebyo gyebakuziika osula mu ntaana osula mu ntaana olya n'abafu ekyo kyokye kyokye omuliro genda maaso kyokye omuliro genda maaso kyokye omuliro ekikwata ebigere byo ekikwata ebigere byo ekyakwata ebigere byo nekibiteekako enjegere nekibiteekako enjegere nekibiteekako okufulu kyokye omuliro genda maaso kikutula mu linnya lya yesu ekyakwata emikono gyo talaba mukisa ekyakulemesa okukola ekikulemesa okukola ekikugolesa ku mulimu ekikugolesa ku mulimu ekyekika magenda go ekyekika magenda go ekyekika mulamu go ekyekika relationship yo ekyekika mufumo go ekyekika mirimu gyo ekyekika mu magenda go kyekya omuliro kyekya omuliro yokya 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 ekikuyingira amaka ekiba tabulatabula ekiba tabulatabula ekiba kyankalana ekiba kyankalanye kiyinza okuba nga kiyika mwana kutula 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 ekintu ekyo kutula ekintu ekyo kyajjanga kisaaga walota bulwasi ogenda obudde okukya nga kikwambadde walota omusota kukuluma ogenda okukya ngaolabako obuntu ogenda okulaba ng'osiraana eyali atunda nga tokyatunda sikuwulira kutula kutula mu linnya lya yesu ebyokulwanyisa ebyaffe si bya mubiri na musaayi naye byamaanyi okumenya ebigo menya ebigo menya ebigo menya ebigo bwebakusimbako byebakusimbako byebasimba ku mwami wo byebasimba ku mukyala wo bimenyemenye byokya omuliro mu linnya lya yesu byokya omuliro mu linnya lya yesu byokya omuliro enemas byokya omuliro ebintu ebyo ebintu ebyo ebintu ebyo byebakumusa byebakumusa byebateeka mu ofiisi yo byebateeka ku bizinesi yo byebakusiranya byebateeka mu mikono gyo abakuletera sente bakutondera ekirabo bayinza okuba bakutondera ekirabo naye nga kyagiramu nsini ekyo omusota kyagiramu ekisirani kyagiramu ekikoligo kutula ekikoligo kutula ekikoligo kikutula mu linnya lya yesu kikutula nga tosaaga ekikoligo ekikuza emabega ekikoligo ekikuza emabega ekikoligo ekikulemesa essanyu ekikoligo ekikulemesa okufumbirwa ekikulemesa obufumbo kikutula ekikoligo ekikulemesa ekikulemesa amabanja ekyoleka amabanja kutula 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 kikutula mwana gwe kikutula mulenzi gwe kikutula mulenzi gwe kimenye kimenye kutula yokya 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 kyokye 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 kyebakuwonga kyebakuwonga kyebakutuza yokya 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 kyokye kyokye omuliro kyokye omuliro mu linnya lya yesu kyebakutuzamu kyebakuwongamu kyokye omuliro kyebakufumiza yokya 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 fire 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 muliro muliro yokya mu linnya lya yesu yokya yokya kyokye yokye kyokye kyokye genda maaso kyokye omuliro kyokye omuliro kyokye omuliro yokya yokya nga tosaaga yokya nga tosaaga atugambye nti tetubikolera kisa sitaani tebamukolera kisa sitaani tebamukwatirwa kisa kikutule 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 kutula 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 ekintu kutula ekyoyo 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 ekyoyo
최초의 이름 최초의 이름 Tumazo kiriyaringa, tumazo kutematema. Tuli mukusaba, tuli mukusiba. Tuli mukutambulira mu manyi agokusomoka. Tumazo kiriyaringa katugela kiriyaringa claiming ebyaffe. Oteekwa claiminga promotion yo. Claiminga salary increment yo. Claiminga amayumba go. Bajajabu tibaka zimba. Nemamona ya kadie taka zimbye. Kwewa chitoka zimba. Agari agaba jajaba mayumba geba tazimba. Omukiso kwari okwawe geba tafuna. Omukiso okwari okwa mama okweba tafuna. Gwa tafuna. Kwe guklaiminge. Guklaiminge osomoke. Osomoke average life. Waliwa average life. Waliwa embera geri average. Ngori ya kubera wo ngori ya mbala kubera wo ngori tambula kubera wo tambula ya kwe hiya na uli nyebi wako na soka na uli nyako wana taxi na kujemu ya bitano walino tambula wo eyo mbera ote kwa jikuwa kena maso noko wola mugambe mukama claiming ebi yanki Mclaiming on kisa kwange genda maso na guclaiming. Obato olwana olwanye nnyo n'okuba ekintu n'okuba emizimu n'okuba ekyo ekikuze mabega kati toyina kugayala tandika claiming mugambe mukama sibu teeka omukisa mikono emumu mugambe ateeka omukisa mikono emumu mugambe okole mugambe ayingize omukisa kumakya n'olweggulo emisana n'akawungeezi mugambe aleeta omukisa Mugamba kuwa mkisa Mujibuga ni mcharo Mulinyari ya Yesu kuzo mwana katonda ula Yagamba kenda tuwa mkisa Mujibuga ni mcharo Katona hafe mkana Tuwa mkisa tata Emikono jafe tujigorodegwe Tujigorodegwe mkana Tusawa tuwa mkisa Tusawa kule wenzidi Tusawa tuwa mkisa Sanyuswa kulamu wafe mkama Tata mwasuwa mkama Gaba mkisa tata Gaba mkisa yo mkazono Gaba Gaba mukisa mikono y'omukazi Tata teka we kuba ataliko Tata kabakawa kabaka we gulumize Simba amayumba katonda wafe mukama Leta building materials mukama Omusajja ono abadde alemeddwa okusereka ennyumba ye Omukazi ono abadde alemeddwa okusereka ennyumba ye Mukama abaana bano babadde basalawo okuzimbira tata waabwe mama waabwe bazadde baabwe Ennyumba naye building materials zibuze Katonda wafe leta building materials Leta mukama mabati Leta mukama matengula tata Leta semiti kabaka Zimbira omukazi ono mukama Zimbira omusajja ono katonda wafe Katonda kuzimbira amayumba Katonda kuzimbira ebibuga Katonda kuzimbira amayumba abewa mugabata alabangako Katonda kutambuza emyenda abewa muzota alabangako Nawe kanyini zota alabangako Katonda azikutambuze Katonda akusomose akusomese akusomose asomese abaana bo asomose abaana bo abawerere basome batukere mu PhD muli nnya lya Yesu Katonda asabawo omukisa Katonda asasanyusa obulamu bwammwe Katonda akugulire wenzigi mukama akuwe promotion Katonda akuwe salary increment Katonda wafe ola akulage omukisa akulage ebirungi olabe ebirungi mu nnyumba yo olabe ebirungi mu maduuka go olabe ebirungi mu business yo olabe ebirungi mu project yo olabe ebirungi nga bikwetolodde olabe ebirungi nga bikugoberera osanyukeko naawe amazigo ogakabe nga gasanyu amazigo ogakabe nga ga bujulizi amazigo ogakabe nga ga buwanguzi katonda alete alete omuwamami katonda ogenda oyanjule mwamwanjule mu linnya lya Yesu wabeerewo okukyala wabeerewo embaga wabeerewo abaana wabeerewo abalongo katonda akuzaza ebyamagero nga birongo ng'olina abaana nga balongo ng'emirimu mirongo mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu
nga promotion inongo katonda afa kusanyuse katonda afa kusanyuse akusanyuse musaluni yeyo akusanyuse mukaduku muduke yeyo akaduka kebabade bagamba nti kaduka katonda akolemwe business enene ajifule business enene katonda akugulire nani mumajago akuzimbire ebisimbe mulinya lya Yesu aleme kuzimbire nyumba yoka wabula akuzimbire na apartments mulinya lya Yesu akuzimbe atakusimbe akusimbe muofisi enene akusimbe akusasulire amabanja asasula amabanja akusasulire amabanja akugulire wanzigi akuweka pito webale Yesu omulungi webale Yesu omulungi webale tata wa Pawulire kusaba webale mukama webale tata wafe kale kankusaba oteeka ebintu byo mu bbanga ebintu by'omubbanga byonna byewazze nabyo biteeke mu bbanga byonna simuzo buli kimu katonda omulamu taata omwesigwa mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu taata tuwanise ebintu bino mukama tubiteeka mu mikono gy'omukama tukkiriza ddala katonda waffe mukama tikwosobola byonna mukama tukkiririza ddala ssebo nti tewaliwo kikulema taata tusaba katonda waffe mukama ogabe promotion gaba promotion mukama leeta amawulire amalungi ku masimu ago mukama leeta amawulire amalungi ku project proposal eyo mukama leeta amawulire amalungi ku application y'omuwala oyo omusajja oyo mukama leeta amawulire amalungi mukama kitange taata ku munsawo y'omukazi oyo mane pasi y'omusajja oyo mukama leeta amawulire amalungi mukama abadde alaba amawulire amabi agamu nga gavana mulwaliro nga galiko n'ebisitampu y'abasawo katonda afe leka wabeerewo amawulire amalungi leka wabeerewo omusaayi nga gukyuka ripoti egamba nti omusaayi gwo guli HIV negative mu linnya lya Yesu mukama oleeta ripoti egamba nti omusaayi gwo gwavuddemu obwavu n'obuyinike mukama tusomose tusomose kabaka w'abakabaka baako omukazi gw'osomosa baako omusajja gw'osomosa afune promotion baako omukazi gw'osomosa afune promotion baako omukazi n'omusajja gw'osomosa bafune salary increment mukama baako omukazi n'omusajja gw'osomosa taata oteeka ebisumuluzo by'emmotoka mu mikono gye oteeka ebisumuluzo by'ennyumba by'amayumba mu mikono gye mukama omusomosa amabanja mu linnya lya Yesu omusomosa akaziga akatono omusomosa akaduuka akatono omusomosa agende China asuubule omusomosa agende Dubai asuubule omusomose alabe obulungi bwa mukama mu nsi eno ey'abalamu webale Yesu webale taata waffe webale katonda waffe oleete building materials mukama omwana ono azimba amayumba omulenzi ono azimba amayumba olugabo omukisa taata ogaba omukisa mukama watugamba tunazimbanga amayumba netugabeeramu tuwangalire mu mayumba getuzimbye tuwangalire mu bwalandiload bwetuwadde mukama tulabe obulungi bwomukama tulabe ebirungi nga bitugoberera tunoonye gwe otukulembere ng'omuliro ogwokye n'ebirungi bitugoberere mukama webale Yesu webale mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye